Toli mwavu ku Bukedde TV. Ino ye Bukedde TV kuoli nze innocent gusulwa nkweba ze mirimu gyokoze jonna olwalero. Waliwo ebinyonyi bibiri byali bya kyewuunyo babireetera Kabaka mbudde obwo bwedda. Ebinyonyi ebyo nga bigenda biringa nsolo bigenda ne birya ne bikola byonna ne bikoma waawo byasanyusanyo Kabaka. Bwe yabireeta ku makya ekimu n'ekibuuka ekimu ne kiremerawo ne kisigala ku ttabi ne luziba n'enkeera wiiki n'eyita omwezi ne guyita Kabaka n'anyiiga n'agamba mwankoze eki kino na kino njagala kigendenga kyesakire kikomewo. Ne baleeta abakugu ab'enjawulo baalemwa ne baleeta buli kalimagezi yalemwa ekinyonyi nga kikeera awo. Waliwo akasajja kamu ku kyalo ne kagamba nti kasobola ne bagamba ekiremye abalala bonna gw'okikola otya. Kasinkana Kabaka agenda mu lukiiko ne kamugamba kangezeeko n'akagamba tandikirawo n'agenda mu lukiiko lwe. Yagenda okudda ng'ekinyonyi tekiriiwo akawungezi ne kikomawo ne kigenda. Kasajja ne bakabuuza wakola ki ne kagamba sina kye nakola nti apaana buli omu yali bwawakola ki. Ne kagamba nti naddira bo dizitabi ku kyali kitudde linatema ne ligwa bwe kyatya okugwa wansi kyabuuka tekiddanga na kikanga mboka nzaawo. Kitekukwatagana kitya ne toli mwavu nawe weetaaga kangamu awo bakusuza weetaaga kangamu kugobewo ogwo omulimu ogutakusaana weetaaga kangamu bakugobe n'embeera yo neetakusaana weetaaga kangamu kubanga buli woba mupamba emirundi egisinga olowooza nti kiwedde ng'ekinyonyi kiri bwe baatema ettabi nga kikyalina waakudda kyali kino genda nga kisake kyeriise kikomewo. Naffe emirundi egisinga bwe tutafunamu okutiisibwa okwo tubeera mu mbeera eyo bulamu bwaffe bwonna. N'olwekyo weetaaga obuvunaanyizibwa obusingawo weetaaga obuvunaanyizibwa obuli mu kutiya olina okwesonseka okutiya otereze embeera yo kubanga embeera eri mu makati mu kutiya embeera ennungi eri makati mu kutiya mulina okwesonseka. Bw'oba otiddeyo ogenda kusigala mu mbeera gy'olimu ebbanga lyonna. Togenda kufa nga batemye ettabi, togenda kufa nga bakugubye ku mulimu teweetoga, togenda kufa nga obufumbo buweddewo, togenda kufa nga kyonna ekikuliko ensi eyina akakodyo kamu. Osigala ogenda maaso gwe ky'oba omanya. Totya, tonyiikaala, ogenda maaso waliwo bye bakutegekedde maaso ebisingawo. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.